Tubeera mu ghetto naye tetuli babbi. Tubeera mu ghetto naye tetuli babbi. Ebyo munnange bigambo bya Bobi Wine nga ayanukula Mpuuga. Bw'abadde ayanukula ku bigambo ebingi ebyayogeddwa omwabadde n'ebya Bwanika okukakasa nga ekibiina kya Nup bwe kijjudde abali b'ebisiyaga era bwe kiwagira ebisiyaga, okwo kw'ossa ne Mpuuga okubeera nga munnange alaba nga ab'e Makerere Kavule abaabula abali mu katemba. Bobi Wine ayanukudde era nga annyonnyodde n'agamba nti emiliyoni 5 ebyo okubitunuulira mu kifaananyi ky'obirabiramu, muganda wange, ffe tubeera mu ghetto, tuli ba ghetto dwellers naye tetuli babbi. Tubeera mu ghetto naye tetuli babbi, ekyo ky'oba omanya. Era bw'atyo n'ategeeza nti bannabyabufuzi abamu baagala nnyo okufuna okusinga okuyamba abantu. Ate ye Mpuuga agamba nti bo tebakolerera bifo, tebakolerera bifo, wabula nti baagala kununula ggwanga, kyekikulu nga bwe balikamula. Kakati munnange, jjukira nti already Alien Skin yabadde yamaze dda okubeera nga akuba omusumaali ogusembayo mu coffin. Yakubye dda omusumaali ogusembayo mu coffin bwe yakikonfaminze mu bigambo ebitonotono era ebimpimpi nti nze nabba akasimu, ate munywanyi wange Mpuuga yeezibika 5 ebido. N'agamba nti birds of the same feathers fly together, nti bw'oba obba olina okunoonyaayo abo abali ku mutendera ogwa waggulu, such that bw'oba obba obbire ddala, kugamba obubbi obuteeka ku mutendera oguddako. Byabadde bigambo bya Alien Skin, ate ye muganda wange nga ango mwabirabira ndala nnyo ti kaakati obubbi muganda wange agenda kuva ku bwakasimu alinyise eddaala, kubanga ajjukira era mu ntandikwa ye yagamba bamutwale ewa Gen Museveni afune ku ssente za gavumenti. Kaakati Mpuuga we yabadde ndowooza ng'ettaka lyagala okumumira, lijula okumumira, gati bannange laba ate omuyaaya ayokeza bwokya nti ye muganda wange yabba akasimu ate oli nabba 5. Birds of the same feathers fly together. Bwobba kakasa nti ogenda ku mutendera oguddako ogwa waggulu, such that bw'oba obba okwatireyo ddala eri. Kakati Bobi Wine namukakasa nti munnange ffe tubeera mu ghetto naye tetuli babbi, tetuli babbi. Bobi Wine era bw'atyo yayanukudde Bwanika bwe yayogedde ku nsonga z'ebisiyaga, agamba nti sikikkiriza nakukikkiriza nti omusajja nga Bwanika ayinza okwogera ebigambo bino. Era n'agamba nti nno nga bwe bagambye nti abantu ab'ebitiibwa, kuba babadde bakyogera awo nti abantu ab'ebitiibwa basobola munnange okubeera nga ate balamulwa bubi mu society, ne Bobi Wine n'akikyusa n'abagamba temunnange, newankubadde abantu bakulaba nga oli muntu wa kitiibwa mu society, bayinza okulemererwa okufuna ensonyi ate okuteekako ekyebisiyaga. Nga bwe kiri nti Mpuuga yagambye, kankuddiremu nti Mpuuga yagambye nti newankubadde abantu bakulaba ng'oli wa kitiibwa, ng'oli muntu wa kitiibwa mu society, nti munnange Bayinza okukujajinga oba okukulamula obubi newankubadde nga munnange oli wa kitiibwa mu society era nga abantu bakuteekamu ekitiibwa. Kati ne Bobi Wine n'agamba nti newankubadde nti munnange olabika ng'oli muntu wa kitiibwa era ng'oli wa kitiibwa mu society, naye ate abantu abatalina nsonyi tebakirumamu ate kuteekako gwa kulya bisiyaga. Bobi Wine era n'ayogera ku nsonga ey'okuba nti bakiteeka ku NUP nti teyagala Buganda era nti esojja obwakabaka bwa Buganda. Era Bobi Wine wano n'akakasa nti bannange nze nga ndi muwulize nnyo eri obwakabaka bwa Buganda, omuntu gwe baatuka n'okutuuma omubanda wa Kabaka kiswaza, era ebyo byonna munnange si bituufu. Nja kukkiriziganya n'Abaganda abagamba nti amazina amakopperere gamenya omugongo, amazina amakopperere gamenya omugongo. Ndowooza munnange mu kutunulatunulamu bwe bati nga balaba nti amasannyalaze galabika gali mu ghetto, gali mu ghetto, naye mu ghetto mulimu abantu aba buli kika. Of course mulimu abanyakula obusimu, mulimu abanyakula bu handbags obw'abakyala, mulimu n'abakuba zi pavers, abakuba obuyondo nabo mwebali. Kakati baliwa b'oleeta, gwe baliwa b'oleeta ku scene? Ekyo kye kibuuzo ekyalemye okwanukulwa Mpuuga. Baliwa baagenda okubeera ng'aleeta? Yagenze okuvuba, yavubye banyazi ba busimu, banyakuzi ba busawo, bafumisi ba biso, bakubi ba zi pavers. Mwana akuba peva ku luba bendabirwamu y'emmotoka, peva n'eyita muli n'ekuba. Abo be yaleese, eggaali ezo nga ye mwala we basalako eddwaliro ly'Ensambya ne bakuba, abo bwe batyo ababi ennyo. Omanyi bw'oba togwanga mu mbi z'abakifeesi, kyetaaga n'oyogerako n'omuntu eyali aguddeko mu mbi z'abakifeesi, yayinza okukubuulira obulabe obuli mu nsonga eyo. Kakati abo be yaleese mu kubaleeta, era bo muganda wange ng'era bwe yagamba nti babeera tebategeera, babeera baavaako dda, banywi banjaga, bali b'amayirungi. Gurupu gye yagamba gy'atasobola kubeera nga associatinga nayo ey'aba hooligans. Munnange, bwe tuba twogeranga ebigambo, waliwo omuntu omu yaŋŋamba, togambanga nti never, togambanga nti never, tekisoboka, nze tekisoboka. Teri kitasoboka muganda wange, naddala singa oba teweegendereza, teri kitasoboka. Mpuuga ndowooza naye waali awo agamba, ee, kino si kye nali nagaana, kati laba ate nkireese, nkireese mu broad daylight, ngenda kukyejjako ntya? Kyokka ate bwe yakwasizza musajja we akazindaalo okwogera, akazindaalo okwogera, n'agenda ayogera ebigambo muganda bwange ebikakasa nti nze nabba akasimu ate munywanyi wange yabba 5. Kakati birds of the same feathers fly together, kitegeeza nti ababbi ababiri beegasse awo sinadde okunywa. Bw'oba obba olina munnange okunoonya abantu ate abasingako osobole okulinnyisa obubbi obuteeka ku mutendera oguddako. Ah! Mukama Katonda, mbu boss is ever right. Naye oluzungu luno bannange, abaayiye oluzungu kiraga ne batutaasa ne bajja ne batunnyonnyola ebigambo byaki ebyali bitegeeza, kubanga kati just ffe tubifuna bufunyi bwe tutyo. Boss is ever right. Omanyi Obote yagenda n'ayogera ekintu abantu abasinga obungi kye baafuna obubi. Yagamba nti a good Muganda is a dead one. Kitegeera kati bo abantu ne balowooza nti Obote agambye nti Omuganda omulungi ye Omuganda aba afudde. Kwegamba baki translatinga directly, bakifuna butereevu, kwegamba tebataddeemukko kasensi ka kiferesoofa, naye nga kye yali ategeeza nti mu mpisa ey'Abaganda, mu mpisa ey'Abaganda omuntu bw'afa tebamwogerera mafuukuule, ne bw'aba yakola ebikyamu babikkako. Kye yali ategeeza nti kitegeeza Omuganda bw'afa abantu tebamwogerako bibi, bamwogerako birungi byokka, mu mpisa y'Abaganda kye yali ategeeza. Kaakati muganda wange, oluzungu luno abasajja balize ne batutaasa. Baalize ne batutaasa, kubanga bali bali batutaasa babeera boogera simanya hulubalu sima sarcastic simanya biki bwe bityo, so nga ate tetubitegeera ebyo. Ffe twagala ebigambo ng'ebyo bye tumanyi obulungi. Common sense kitegeeza ki? Birds of the same feathers kitegeeza nange both is ever right kitegeeza ki? Ate ekyasinze okunsesa, Alien Skin akimanyi nti naye ali arrogant. Yagambye nti bino si bye byeri mu ghetto, kati ate tali arrogant nga bw'abeera eri mu ghetto. Era ne kenyini yayogedde ku ky'okubeera arrogant. Akimanyi nti arrogant, omuntu abeera arrogant ebiseera ebisinga obungi arrogance eva mu busiru. Arrogance ke kamu ku bubonero bw'obusiru, kubanga omuntu ali arrogant tasobola kumanya, tabuulirirwa, temunyolwa. Ye aba amanyi nti ye mugezi, aba amanyi nti ye mugezi, then kitegeeza busiru. Kati birds of the same feathers, okay, katubalinde.